Inside Story Uganda, real source of political updates. Tugende wa president atunyonyolera gye tugenze owekitiibwa n'atunyonyola bulungi nnyo naffe ne tumunyonyola position yaffe okutuuka ne tutuuka kuzikiriziganya ssebo. Muvudde naki mukanyiza naye ekina president position ya government eri nti omusajja yali wano, omusajja ava Masaka, yali atudde awo, sikyajjukira linnya lye, omulimi Fred Busuulwa, webale nnyo, n'ayogera ebintu ne nkugamba nti no omusajja ono abadde agoberera kasita yayogera objectives essatu gavumenti zeegendereramu okukola rationalization, we nategeera nti abadde abifollowing. Naye nagamba nti waliwo n'omubaka omu wa parliament ava Mbaale yayimirira UCDA n'agiyita NCDA nga eyo vaayo mbadde manyi mbadde yali otuuka wano awali ekinyusi awo nno kiriwo nnyo. Omubaka yagiyita NCDA emirundi egi 5 nga nekyawakanya takimanyi, kitegeeza nga gwe mulundi ogusoose n'okukiwulirako ne lwakubanga ali mu kubuukira. Nze waliwo n'omubaka wa palamenti awo saagala mwogera linnya naye yasimbye mwanyi ne zifa ne zikala kati ne mugamba kati ogenda kuwakanya ki? Nangamba nze sipiika nyimye okwogera kangende nkimale gawakanya eri. kale mbadde nwana nnyo otuuka ku kyogaa naye ndowooza kyemukanyiza kugoberera kya president objectives si kya president. Objectives lyemeka okugjawo ebitongole ebinyuunyuuta obunyuunyuusi government, kubanga president atuwadde ne information wano nti ba extension workers aba UCDA bali 5 mu 5 naye ate ministry ya agriculture buli gombolola eyinako nga bwolaba mu bendo lya Masaka Greater Masaka aba UCDA bali aba 2 Greater Mubende liyogo. Nze nakuwa ekyokulabirako era president akituzeemu naga nti omuntu ali effective yoli abeera wali okumpi so najja okukebera omutindo, kubanga omugaso gwa UCDA si kulaba mulimi, kukebera mulimi kyaleese ku market nti obe mwanya eno gyaleese yentuufu. So nitugendera ku objective ziri 3 era enkya kyemuleeta si kyetuleeta ngama kyemunywererako okulaba nga kiyita kale kutegedde bulungi Honorable Kamana. Honorable Betty Nambooze, akasiriikiriroko ate wano mu Buganda baga nti akasiriikiriro kalwanya eminya. Ndabyewo ku ludda oluga nti kama mbaya ni mbaya mukyasibidde ku kino ekirala, naye awo wemutuusa wakyaliwo ekinene kyemukyayinza okukola oba abantu mubagaye baga ti akikiga nti okwe tugende ku mulamwa gwaffe ogw'okugatta ebitongole bino ddala kibinayamba. Baramusizaako bassebo ne bannyabo abatulaba mbebaza okutuwa omukisa guno ne mutuwa akadde kamu okutuulirizanga puroguramu eno eŋŋanzi, ate nammwe aba NBS ne mbebaza okutuwa akaseera kano. Ensonga z'emmwanyi zirudde nno nga zigenda mu maaso, kubanga abantu basaana bajjukire nti gavumenti yatekinga policy stand egamba nti tujjewo ebitongole ebizuuliddwa nga bikola emirimu gyegimu n'ebirala binnaabyo, ng'ekigendererwa ekyali kisinga obukulu kyakugezaako okukekkereza. Ojjukira Mwami Museveni awo yayogerera ennyo ku kigambo frugality, okukekkereza. Fe abasinga obungi twali tulowooza nti gavumenti etegeeza ekyokukekkereza, era abamu ku ffe twali tusuubira kukirabira mu bintu ebisookerwako, gamba nga mu kukendeeza ku bungi bwaffe abakulembeze n'abantu abalala betulonda okutuyambako.
naye mu kaseera k'okukekerezako wayita ennaku 2 ne baleeta baassisitanti ba RDCs era mu palamenti ne waba okwebuuza nti banaffe bali mu kukekereza oba ekigambo bakyogerako bwogezi oba si kye bategeeza. So ebitongole ebisinga obungi twakkiriziganya ffenna nti ekyokwekekereza kirungi era twabijjawo, naye ne wasigalawo ebitongole ebitonotono ebyavaako kalunsambulira. Kuliko UNRA, kuliko UCDA, kuliko NITA, kuliko okusooka kwaliko Dairy Authority, DDA, kwaliko ne Cotton Authority. Era palamenti okusooka baali baleese etteeka lya wamu nga byonna babitadde wamu. Palamenti negamba nedda, buli kitongole kino twakitondawo ku bwakyo na nsonga zaakyo na tteeka lya njawulo, tetusobola bijjirawo omnibus. Ne baddayo awo wonna palamenti nga tutambula bumu ne babyawula. Palamenti awatali kwesalamu nga ne bano bonna kwe bali ne tujjayo ebitongole bye twajjawo ne bye twagamba nti tebisaana kuvaawo olw'ebyava mu kubolereza. Ne palamenti obutabeera bubeezi rubber stamp nti nno executive everi negamba kino kibe, ababaka b'abantu abatuukiriza kiri nti obuyinza bw'abantu ekitutuuzaawo kutuukiriza buyinza bw'ozambaali mwami Wakayima waatuula naawe waali badde ogenda ne weeteeseza. Naye olw'okuba tebasobola kuleeta abantu 50,000 gyonna egy'ennansana ne bagamba baweerezeeyo omuntu omu ku lwammwe, naye oyo abeerawo okukakasa nti ekintu ekikolwa executive bannayuganda baakikkiriziganyizzaako through their leaders. So bannayuganda bakkiriza ne bajjawo ebitongole ebisinga obungi, naye ebyo bye twalekawo buli kimu twawa ensonga za njawulo n'ebyava mu kubuuliriza kwa palamenti era ffenna twakkiriziganya. Naye etteeka bwe liyisibwa palamenti okutandika okufuuka etteeka pulezidenti alisaako omukono. Ekiragiro kigamba palamenti bw'emala okukola etteeka erimuweereza, bw'alisanga nga mulimu byatakkiriziganyizza nalyo ayinza okuliza n'agamba nti bannange sisizaako omukono olw'ensonga eno n'eno, nti palamenti bw'ekkiriziganya nalyo n'ekyusa, bw'etakkiriziganya n'erimuddiza. Bw'alizza ne giweera emirundi 3 bagamba bwe giweera emirundi 3 etteeka eryo lifuuka tteeka wadde pulezidenti aba talisizaako mukono. Kakati ekintu ekisinga okuneewuunyisa nze ye bannange bano nti abantu balina emitwe ebiri ng'ogumu bagukuunyuulako ne bayambaza omulala. Twali nabo nga tusalawo ebbanga eritasukka myezi 2 egiyise. Mwami Museveni ebitongole ebyo n'agamba nti nze nagambye n'abizza. Bw'ogenda otunuulira lipooti bweti kati katugambe ku kino ekyemmwanyi ekisinze okuvaako kalumanywera. Lipooti yonna eraga ejja esoma bulungi ekitongole kino kyatondebwawo lwa nsonga zino, ekitongole kino kizuuliddwa kikoze bulungi, ekitongole kino wansi waakyo tufunye bino, ekitongole kino bwe kivaawo tufiirwa bino, ekitongole kino kakati wansi luli we twateeka n'olwekyo ekitongole kino kisigalewo. Kati bo bano lipooti baagireka ng'esoma biri byonna eno wansi ne balyoka bagamba n'olwekyo ekitongole kino kiveewo. Oyo mulundi gumu yanyumya wano chairman w'akakiiko ka budget bwe yajja n'annyonnyola ebirungi byonna twali tusazeewo mu budget tugula ambulance tukole kino naye kati ogamba sente tuzirekeyo nga banne bali mu kkomera ba komiti nga naye bamuyise ku makya nti munange bw'ova wano mu palamenti bakuyita ku saidi nedda ziddeyo eri pulezidenti gyagambye naye ng'omulaba ayagala mulujjudde ne mu nkiso naye mulimu abanafu bambi nga bakusangayo n'agamba nti omusajja atuli bubi. Yasoose n'abayita bonna ku faamu naye olwagize n'agamba nti naye aba Buganda bajja kutya kubanga mu Buganda kino kizibu. Bakabanda ne bamugamba nti kati kyoba okola bayite obagambire ddala bamigadde ng'ona ne Bukabanda bebogera nze migadde nakabeera naye omulundi gumu mu bino ebintu migadde y'omu ku babaka bendudde naye mu palamenti musinga emyezi 9 mu palamenti
nze namalayo emyezi 9 najja mu kisanja ekyaddako so tubadde lubumu mu parliament manyi controversial matters nti kino kisanja kino kusayininga kukufa kwa Nebanda nakunyumiza ku mubaka ebicupa gwe byali bisaze n'abuuka ekikomera n'adduka lumu twali tunoonya siginicha za Nebanda ne wabaawo omu ku babaka era n'olwaleero abaddeyo mu lukiiko twagendayo ati muleete olupapula nsayiningeko parliament erina okutuula sebo waliwo abaali bababega president yennyini yamukubira essimu nti taata obayise ewuwaawe mukono osayininge tugendayo yalinnya ekikomera n'abuuka n'ateba mabega ekikomera kyewuuyo ekicupa kyali kimusaze so nti basoose ne babayitanga ababaka bonna nayogera naye nangamba yali akola exercise awo nno nga Museveni agambye nti over my dead body mugenda tuza parliament kubuuza kufa kwa Nebanda over my dead body so ababaka kyovola babasoose ne babatwala nga ab'NRM bonna ne batuuse n'ekiseera ne bayita aba Buganda kubanga n'ensonga eri wakati kale ku mulundi guno bebasabye sinkana president olole bukabana bwanganga nzikiriza ababaka nga bwe basabye president n'abayita kangede wali omusolo olwekyo ssebo njagala nkubulire nga tugenda enkya olutalo luli wakati wa conscience y'omuntu bwe wajja mu palamenti wajja kukiikirira ani wajja kukiikirira bantu ba constituency yo oba wajja kukiikirira birowoozo bya Mwami Museveni ababaka abajja mu palamenti okiikirira ebirowoozo bya constituency bajja kulonda ekyo abantu mu constituency kye baagala ababaka be basibaliiza obwongo nga mubutuufu babayita nti omubaka w'egindi naye nga mubutuufu yakiikirira ebirowoozo bya muntu tujja kubayitako twamala okuba akalulu katogikwatako nensanga omubaka omu mu lukuubo ng'atema ebiranga gyennyini amaziga agatonya ng'agamba maama nfudde nze nnoze nti bagikwateko naye nga mubutuufu sina bwe nasula ewaffe bajja balobironda baveyo nga bemasagga ekikulu kyensuza emanyi kiri kimu abantu bemukono ngenda kukulira onebasalawo abantu bemukono basule nga bamanyi nti akalulu kaabwe webakagala bekagenda okugwa kale ngenda kukulira onerebo Nambooze kanveewa oba ani awangudde oba ani atawangudde luno olutalo we tulutuusizza walungi tugende enkya ate tetwagala nakulonda mu kyama twagala kulonda mu lujjudde kale mukulu w'omushana tutunuulira enteekateeka y'ebitongole bino byonna nga gavumenti bwe yabyanjula ebitongole 16 bivaawo olw'ekiruubirirwa ekyokulaba nga bajjawo duplication oba emirimu okulaba nga ogwandibadde gukolerwe n'ate guddamu okukolerwa n'ekikubi naye okwongera okukendeeza olabidde ddala nti kituufu era kirina we kiteeka Uganda. Nkuluza Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa. Mbadde nsaba ab'emyoyo emirungi muyongere okulowooza ku bigambikiriza bye yasomye on Sunday newedde 3 November 2024. Kakati yasomye ebigambo kikereziya obudde butono nabo bagenda bakola research omanyi singo ikola amasomo amasomo naye okwata amasomo ago oba osaba ku Sunday ngamba oba ogamanyi bumanya nti kereziya egenda kusoma wano oba gwe nyine obeerayo program bona sogera bugezi nwa program nga bweri ekikulu nnyo noonya amasomo yasomye kyekikulu omanyi kye mbadde nsiko okwetaaga obeerayo mu kereziya n'owulira nga babisoma oba gwe wabikwata bukwasi okola ki genda maaso kakati mpuluza mbaye ab'ebyobufuzi abawakanya mukulu Museveni ababa mu Buganda balimba they lied nti muteeka lino mukulu Museveni agenda kubba omwanyi
omwanyi gw'abana Buganda. That was the lie. Nalaba ono Kalungu Sewungu lwaki toyagala abantu bafune sente. So they made that lie nga baagala bagikole an electoral issue. Unfortunately for them, media nekikwata nnyo nekiyinza mu population. Kakati they are prisoners of that lie. Olina okuvaayo n'olaga nti olwanye to save the coffee. But okusinzira question gyotuwadde to discuss the cost Mbadden's had selected Mbadden's GM echa coffee marketing echa coffee development authority as a case study. Line kiteeka bw'olikyusa kiki eky'amaanyi kyojjawo. Eky'amaanyi kyojjawo is the board. Because the eteeka ly'omwanyi liteekawo coffee development authority, but the most important element is the board. Baana bali ku board, chairman of the board, minister yamulonda. Owokubiri yakiikira coffee farmers, omulala is the coffee processors, ojja kubivunuula bw'onaafuna obudde. Omulala is the coffee exporters, abatwala emyanyi wabweru. Akiikira naro, then n'akiikira Ministry of Finance, akiikira coffee roasters, then n'akiikira Ministry of Trade, Industry and Cooperatives. But eno board minister agiteekawo, the Minister of Finance, akkirizibwa at any time okugyawo member namugoba. Nazo eteeka liwa ensonga ku lwaki. Now, so kyengezaako okukulaga kiri nti eno board ya minister eteeka okusinga nnyo lijjawo board. But budget ya authority yonna, I think, which is vote 160, is 2024-25 billion asatu mu ttaano. Bw'oba nga UCDA tewali na kintu kimu kyonna ky'osavinze byonna ng'obijjeewo n'olekawo zero, ky'oba osavinze is 35 billion Uganda shillings a year. Bw'oba ng'oggyeewo abakozi bonna aba UCDA, the salary is 2022-23 gyenkozeseza gyenfunye was 2 billion. Nkozeewo survey kulaba ani asingayo kufunayo ku nsimbi. Gwendabyewo is the board secretary, $242 per year, which is around 24 million shillings. Ziringa za mbali zafuna 24 million shillings per month. So in other words, nebojjawo emisaala gyonna kyoba savings is around 2 billion. Bw'obalira ku molo kabanda gyavuga, those are 3 Land Cruisers. Nti kale mukyala Nambooze gyavuga is 1 billion because yavuga na Range Rover 1.5 billion. So therefore kyembalengeza okulaga mukulu Zambali nti mukulu Museveni tasobola kuyita Nambooze today. Mukulu Museveni ayingire mu politics zonna ali mbakokaseeza ali muki just to save 35 billion shillings. Over 37 ngazoyongedde mugaseemu ebbiri zogasikole 35. It is part of the budget. Oh, okay, 35. The whole budget. So I don't think that is the reason. Kakati waliwo kyenze ntunuulira mu biseera bino byemaze nga ntunuulira mukulu Museveni n'abamuvuganya. Bw'aba agenda kuleeta policy oba kukyusa policy, policy yenkola byabuulira ensi si etera okubeera ensonga, si etera okubeera reason kulwaki aleese policy. Kati ngalo wagamba kino nkireese because of rationalization, ekigendererwa kukendeeza ku nsimbi ze tufulumya, si ensonga ebeera ekimuleeseza. Tu n'abamuwagira n'abamuwakanya baba tebamanyi kulwaki yakireese ensonga yennyini kulwaki
yakirese then abamuwakanya nga tebalina nsonga kati bwogenda n'okola survey mu bano buli omu ayina eyiye owange naye bandabe wange kati wembana nga sinansi genzeemu bino bagenda kundowoozaako ki kakati ensonga y'omwanya ekutteyo bwonaabanga togenda kufuna kalulu kakati bugandako kasi ebadde nga tekyalabika mu bino byonna kakati tufunye chance esobole okulabika so buli omu aba ayina naye nga ensonga zebawakanya so but let me look at this the board obuyinza bwayo bwonna okusinga buli mu mikono ya minister of agriculture. 2 obuyinza obwo board bweyina yewa licenses but those licenses can summarizing into as value chain system or supply chain system okujja omwanyi ku nasale n'ogutuuka ku bana bali the up to the level of roasters, processors, no good to wabweru. All those licenses. Body yezwa, but body is sobolo kuzijao. Na yebo wala body abade yukolera minister. Now, so the minister through the board niwe yanja agadi bino yo nabada asobola kubikola. Because board siche kizibu kyembategeza ko kulaga ate siraba ntajijjawo ntakolo asobola okusavinga sente. So therefore where is the issue ekizibu kiriwa kyora nakugambye luli tunoonyereze engeri strategic omwanyi gye guli eri mukulu Museveni ntayina ebintu bibiri ayina gold ayina omwanyi ebyo bimujjako economy ye korapsinga because they are the leading foreign currency earners. But etteeka erya kofi ery'omwanyi liina offenses lyeziteekawo kyeŋŋamba nti waliwo byokola ne bakusiba era ne byotokola ne bakusiba. Yes nti omwanyi wagwanyise bubi balina obuyinza ogukujjako ne bagutwala ate ne bakusiba. Ekyo kimu nti obadde oyina nasale bed oyina nasale naye toyina license bakusiba. Now tekikoma ku ekyo kyokka bw'obanga obadde oyina company kati nga bw'oli command political command center yo executive producer mukulu Kiini nti kyokola wano uze nga toyambadde socks ne basalawo bakuteekawo omusango for that naye bamutwala ayina okulaga nti one yakola kyonna ekisoboka olemu okukikola olemu okuza ogwo omusango. So now even you can't say there is a veil mbwabanga company banda directors ba company tebabasiba rineteeka likola ki libakwata. So weebuuze ku lwaki mukulu Museveni yaleeta amateeka amakakali mu value chain system or supply chain system ey'omwanyi. Olabira ddala nti ebitongole bino bwe biviira ddala gavumenti ebeekendeza erebe omuganyulo gwayo n'agutuukako gwenoonya. Buli program gavumenti egireeta lwa bulungi lwa bannansi. Kati President Museveni yakulira NRM ate ffe we twagira mu parliament twagira tiketi ya National Resistance Movement. So ffe nga caucus ya NRM mu parliament no chairman watuyita President Museveni watuwa program ng'agamba nti program ng'ene esobola kutaasa gavumenti oba esobola kunyamba okutambuza gavumenti mu ngeri gyesobola kuyamba bannayuganda. Naffe nga babaka ba NRM of course tulina okukola ki kuwagira position oba ya kibiina kyaffe. Kyoba olaba mu parliament tulina office ya government chief okulaba nti business ya government etambula n'okukunga ababaka okujja kukola ki okuwagira gavumenti mu parliament. N'olwekyo ku nsonga ya kofi njagala abatulaba bategere nti ebitongole bya gavumenti ng'aba UCDA, UNRA n'abalala
abakozi balina bonna in total abakozi balina 38 ate abakozi abo omusaala gye bafuna in total mu financial year mu eringa mu trillion 2 ne billion 2. Then government ministries erina abakozi in total 18,000 naye kati bonna sente ze bakozesa kubawa musaala ziringa trillion 2 ne billion 8. Kati wogeraganya ojja kulaba nti bano ab'ebitongole ba gavumenti ate mu 8 trillion yes 18 bo bafuna 2.8 trillion. Kati awo nga togaseeko vehicle maintenance nga togaseeko allowances ne foreign travel kyoba olaba president 180,000 public abali mu public service bali mu 180,000 bakozi ba government 80,000 bakozi ba government ba police UPDF prison bonna nga bali okwo naye ng'olabira ddala nti bo ate olaba sente zibalabirira oba in terms of salary ntono and then bano just bali 38 olabira ddala nga sente zebatwala ate empitirivu nnyo. So n'olwekyo president n'abagezi be oba ne ba advisor bamugamba nti kituufu zino agencies sente zezitwala agencies zino wetuziza mu ministry mother ministries government ejja kukola saving ejja kusavinga sente ate sente ezo zikole emirimu emirala egisinga. Kati bannayuganda basinga muno mu central olwo bano ebitongole bwe mubijjawo mubagoba bugobe tebagenda kufuna mirimu bagenda kuba tebafuna musaala. No bagenda first of all bagenda bawa compensation babawe compensation then two but technical kati for example mu coffee no tebagenda bagoba kati mu Ministry of Agriculture kati twogere ku coffee bagenda kukolawo department ya agribusiness, department ya coffee development, department ya dairy development ne department ya cotton development. Kati ba technical persons ababadde mu bitongole bino government zigenda kuza mu ministry yes bagenda kubeera ne positions bakole babawo omulimu bakole advertisement ba applying yes basabe omulimu then babawe naye nga bascientist abasinga government tegenda kukola ki tegenda bagamba nti mugende egenda bayita bajje bayambe government nga bakola mu departments ezo omusaala of course kati bagenda kufittinga mu musaala gwa public service because public service yeina musaala gwayo then bano ebitongole bino nabo babadde ne musaala nga ate musaala gwabwe ebadde nnyo nga tegeraganya neki neya public service. So government eyagala ebitongole bino bwe babijjawo tebagenda bijjawo bagenda bizzaayo mu ministry then we bamaliriza salary ebeere uniformity tubeere nga tutambula mu salary ya public service nga weeri olwaleero. So n'olwekyo nkubiriza bannayuganda nti ddala abawakanya position eno eya gavumenti ne banange ababaka bano RAPEX nti bino si bya bufuzi omanyi kasita baletamu obufuzi no bino kati tuli mu policy si bya bufuzi policy twagala gavumenti musoro wetusavinga zabawi ba musoro public funds sente ezo
yazikozesa oba kusupportinga PDM ne programs enda n'okuzimba ngudo n'okola ebintu ebikola ki. Yeah, definitely. Because tuba tusavinze ennyo ssente okulaba nti tambula bulungi. Ba government omutwalo gumu kanaana mu bitaano mu asatu mu babiri batwala 2.8 trillion kyokka ate bano abatono abali 13 batwala 2.2 n'olwekyo bino ebitongole bibakendeeza kina kyekiyamba n'okukaana singa temukyakaayana. Ekisooka njagala okugamba abantu baffe bw'oba okyakkiririza mu bigambo bya mwami Museveni otooka okuba n'okukkiriza kw'amaanyi. Era ffe abava eruweero Museveni bw'akugamba nti ŋŋenda Jjinja omuteegera bw'ayiise omanya nti bw'omuteegera ku Jjinja Road tojja kumulaba. Yajja ne policies ze teyagalangako munansi kuba na ssente mu nsawo. Najjawo cooperatives. Yes, bino byenkugamba era sebo nkwekitibwa nakuliriza mukama wange. Museveni teyagalangako munansi kuba na ssente mu nsawo. Yajja n'enkola ye ey'ekikomunisiti omugagga tafugika. Najjawo farmers cooperatives zino zonna zi UCTU byonna byonna n'abikola jinalizi zonna ezaaliwo biveeko ekyo omungereza akiyita sugar coating. Era ayambiddwa nnyo olumu atera n'ayogera Uganda etandise okumpoomera bwali wakizuula nti bakulembera abasinga babongoota naddala ba elites kubanga abasinga temumanyi emwanyi zi purely political. Bano ba establishinga dda farms zaabwe Russia era gye baagala ozitwala kati Russia gye bagenda otunda emwanyi farms sikugambye faamu eno ey'ente ebyuma. Era kyova olaba alemerako n'omubuuza kiki ekikutta n'ofa kimunonga n'ofa ki ogenda okulaba n'omubuuza kuba njogera ekyo kuba ye Kabanda Kabanda amanyi we bakubuuza n'ofa kimunonga naffe tumubuuza n'ofa kimunonga n'emmwanyi zaffe. Kati ye akutadde wano ng'akulaga amateeka. Twasooka ne tugamba abantu kuba abantu bawano babongoota nnyo nti omusajja ono we mulaba aleese amateeka nti abalina emmwanyi mwewandiise tugugumuke mangu tugambe tukitwalire wamu nti n'abalina ente beewandiise kubanga ffenna twagala mutindo. Kakati mwe mutandise okuga ekisooka kye mulina okumanya takyalina nsonyi kuba takyalina kyeyeeguya. Nafudde enseko omubaka omu twadde ne Kabanda tulina komiti gye tutuulamu. Omubaka omu n'agamba siri omusajja olwo buyinza n'okukeera enkya n'agamba palamenti njigaddewo kati takyalina kyeyeeguya. Ate ye bw'aba ayagala ensonga zazituukiriza kubanga abantu baffe beefuula chipu. Twamubuuza nti sooka otuwe justification. Tasobola of course gikuwa kubanga n'abalivuddeyo abamu abalina amaloboozi agali badde audible nti ono ayogedde abamu agenza abagula off bwe boogera bagiraagira bavumbeera n'omubuuza nti okkaanya n'omukulu ono okutwala emmwanyi zaffe kubanga emmwanyi byanfuna ate bya bufuzi. Lwaki toyita babaka ba palamenti b'NRM ekisozi ng'enguudo mbi? Lwaki toyita babaka ba palamenti b'NRM maka g'ekisozi nga malwaliro tuteekayo ssente naye nga teri ddagala? Nti kibeerawo kitya kino? Ne kati akutte ku mwanyi atiisatiisa musimanyi if you don't vote in my favor you are my enemy. Of course tukimanyi yes fe tulina amatu gaffe. Nze nakugamba nti nze ndi wa wiso ndi wa underground information security officer kyonna kigenda okubaawo mba nkiraba. Fe twakkiriziganya nti mu butuufu waliwo ebitongole ebisaana okugenda nga naawe okiraba naye tolina gwe audacity bwe nga mwami Museveni ng'olina almost 80 something ministers ng'abamu bali wali n'obuuza oyo minisita waki nti owaye baamulonda simanyi yayambangako omukulu ng'ali mu nsiko simanyi ng'aleeta biki n'alonda simanyi ba advisor abatamulaba nako n'obuuza aba nti abo ba advisor
nalonda bala DC deputy RDC simanya assistant RDC abo bonna n'abateekawo. They consume taxpayers money. Bwe yalaba wano ng'abantu ku nnyanja bavuba bafuna ssente, ffe yatusanga wano tuli ebyennyanja ngewaffe tuli empuuta. Era kye nalabirangako jjajja wange Onesimo e Buyungwe nti kati yatunze emmwanyi ng'aleeta akapuuta akawanvu akalinga emmale. Kati sebo bannansi balya bigumbagumba ku nnyanja yonna yabagobayo. Emmundu eri ku nnyanja n'omubuuza n'ofa ki nti etiti omukulu kimanya atereeza nnyanja. Kati ne wati kumwanya ze era naze agenda kuzitwala bwe tunaaba tubongose, kubanga abantu kye basooka okumanya emmwanyi zino nti about Buganda mwabatasoma report kati Northern Uganda yegenda okuba eridinga mu kufulumya emmwanyi. Report za operation wealth creation Northern Uganda. Ate bo waliwo be bajjirira nti we should keep these people in poverty to sustain our monarchy. Era ekyo tukimugamba abamu kube yeewerera yebafa abali wano mu Buganda. Nawulidde bano abamu batya nti simanyi bw'oyogera nti oli Muganda mb'oba otiisa. Nze ndi Muganda, bwe yajja wano yatwewerera alina otukuumira mu bwavu okuuma ekintu kye. Era ensonga lwaki olaba luli eri mu Parliament waliwo debate y'amafuta. Ojjukira amafuta debate yaliwo ng'agamba my oil, I will not leave power, my oil. Era bw'otuuka eri bambi abantu b'e Bunyole eyo eri enzizi zonna babasappuresinze bonna mu bwavu obuyitirivu ennyo. They are landless, they are what beggars. Yonna yonna batuteeye wali amafuta. Kati ffe wanaza tusoma nga bw'alondamu ba allies be najja n'atusoma. Kwanza esoogera nga ordinary man. Nze am a coffee farmer. Era baatugamba nti n'ekyayamba Museveni okumuwanguza olutalo zaali mmwanyi. Omanyi gye bayita namunkekeera. Mamunkekeera eyo waali emmwanyi empitirivu eyo. N'azifuna n'azimuyambako. Kati wajja wano n'asoma n'agamba bano mbatuulako ntya. N'asooka anoonya bye tufunamu ssente ettaka lyonna. Of course mumanyi programs ebeewadde square miles. Abantu bagoba buli lunaku ku ttaka eyo nga teri ayamba naye neyeefuula bw'ate aleese amateeka agayamba nga kati bwe yaleese amateeka g'emmwanyi ne tubazuukusa nti ono aleese mateeka kututwalako mmwanyi zaffe. Kakati gwe nkubuuza ffe wano Honorable Kabanda tutuula naye mu Buganda Caucus. Atubuulireko Mwami Museveni yali atuyiseeko wano ku nsonga nga Buganda Caucus ekwata ku byenfuna y'abantu baffe. Ng'oggyeko ebyenfuna ye. Abantu abali babeereyo ku bizinga ono amanyiyo gye baateeka. N'abayitanga mugenda kuteesa. Yes, nti kati twagala kuteesa ku nsonga ya uplifting abantu. Kubanga nga Buganda. N'ekino kya byanfuna yaabwe nkugambye baakola dda establishment zaabwe with Russia na zine mwayi. Mwe temusobola kubimanya ku ebiseera ebisinga mubeera mu jokes zino eza social media nti simanyi mbuulira ono omusajja w'eggini kimanya awatsa abakazi ebina kimanyi biki ebyo. Ffe tuba tutunulira next step kyeddako. Anti nze mpulidde wano. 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 Nze mpulidde wano nga bagamba Zambaali. Nange ne ngamba njja kunoonyaako ku Google ndabe kiki kye bagamba. Naye nze kyembadde mbagamba. Abantu baffe balina okutuula. Ffe Buganda si ffe katulina emmwanyi. Abantu b'embaale balima emmwanyi. Ate walife osobola okutusappuresinga mu Parliament n'oyiwa nze sisobola kunenya sipiika. Yatuwadde ne twogera. Era ono akubuulye wabaddewo abamugambye lwaki wawadde sayidi eri eya coffee. Ne bamuteekako omusango ajja kubuulira lwaki wabadde wali ng'oggyeko anti nkugambye mu Parliament we are brothers, we are family. Nze tonsuubira nti nno nti debate bwe nnema wali nti nja kusamba Kabanda mu kifuba. Nze kugambe sipiika mpaniko omukono bwe nkakinga ayi nankubuuza nti Honorable Lutamaguzi ogamba ng'oggyeko abeebuzaabuzizaawo. Era nabo mujja kubabuuza nti tutera okubawulira naye lwaki we twatuuse ku nsonga zino ate mwabadde temulabikawo kukiikirira. Ati nkugambye gwe soma lisiti obuuze nti owaaye gundi nga saakulabye wano. Ate abo ojja kubasanga nga baleeta ebibooziboozi kuba nalabye abamu balumba muwanga Kivumbi. Ne mugamba nti waliwo obutalo bw'otalina kwetabamu nga tuli mu ntale nnene.
luno olutalo tulimu lw'abasajja kutwavuwaza kutujjako byaffe byonna kubanga kati ka coffee is all what we have now. Ettaka lyonna balitutte, twali tulima emmere, abasajja ne baleetanga simanyi eddagala, simanyi ligoba, simanyi kayovu. From 90s ensuku zaffe zonna ne zigenda, kati omuntu ne bw'omuwa ku kawunga omusanga wa kabanda mga nompa ku kawunga ndyeko kutuwunga. Abalinanga ensuku kati ono agenza okizuula nti tulina market nene kubanga Brazil yalumbibwa kalenge. Ekyo badde okimanyi? Kalenge yakuba Brazil emwanyi zonna ne zotoka kati tulina gap ya myaka 15. Kati olw'okuba bano babaza buli kimu ate bakyetaaga gwali ogenzeko gye bayiteeka amalenge ewali golodi mu bakabande eyo yonna ekasanda ewali golodi n'olaba abantu babagobyeyo n'olaba basimayo golodi nanti nkugambye watikani Honorable Kabanda se olaba omusajja amutuuze wali eri n'amulagira yu n'omubuuza ati oyo ate kiki kubanga bw'onnonda nga ndi mubaka wa palamenti akye tugamba sipiika alawumye owulize presentation yange naye bw'otandika oli okubita nti simanyi bano babayita babatuuza wali babasereteninga okusereteninga nsubira kwali badde kwakoma mu biseera biri ebyedda nga tewannabaawo palamenti era kye tugamba babaka bannaffe aba NRM nze sisobola kunenya kubanga n'ensonga si opposition n'aba NRM abamu balima emmwanyi n'abantu balima emmwanyi omusajja omu yayogera we shall not fear to discuss but we shall not discuss out of fear kubanga bwenna bulina omuntu omu eyeeyitooga buli omu oga n'abalina ebirowoozo byabwe bonna oga kati ffe tuli wali mu palamenti tugamba we are defying the oga kubanga waliwo abantu se babatandise okwefuula nga bakatonda abatonotono ng'oli akugamba nti nze nsazeewo n'omugamba kyesi ekirondesa omubaka wa palamenti okuva e Nakaseke oba okuva nkugambye Honorable Kabanda we Kasambya nze nsobola okukwata Honorable Kabanda wali ne twenyiga kubanga we NRM naye sipiika Anita Amongo oba atayebwa agamba omulamwa gugu nga bwe baatuwadde ku luno nze ku kino ekyemmwanyi sitoma tewali yabadde na idea y'okuggyako abataabadde gwe bammye buli omu yayogedde ensonga yo nemanya woite kakati ffe kyatupulukako mu step 1 era kasita twakkiriza ekintu nekigenda ku committee stage kubanga ku committee stage bakebera gundi ki close pa close kati onolinya sipiika mu kifuba nga asoma close ajja kugamba gwe obagala tuteekewo ki naye wano twalina capacity bagamba kubanga ffe tulina enjuyi bbiri oluuyi olumu lwabadde lugamba nti temugenda mu palamenti bwe mugenda mu palamenti you are going to legitimize kubanga mwe mwagamba no nitugamba no ate bw'otagenda mu palamenti oyo yalidde Kabanda yalidde kati mwine ebintu bibiri when you appear you legitimize kubanga jjukira gwe wagamba nti tokkiriza mu tteeka lyonna completely kati oli anaasoma close n'omugamba otya nti ateekawo kino kati ayinza okuteekawo ekikufevalinga ekigira wali n'awunzika kati ate bw'otajja kuba ebintu bya wano najja kubulya ffe twabadde mu komiti eyo Kabanda ajja kubulya twadde mu komiti nga tulwaniza ebintu bibiri UNURA ne Uganda Road Fund munaffe omu n'akola fe abamu nga twekyai ne tugamba nze waffe gye nve Nakaseke oba UNURA weeri oba Road Fund weeziri ewaffe baatunegirekitinga amakubo omukulu yatuta tetulinayo kkubo lyonna lyotuukamu Nakaseke n'eggwanga lyonna kuba nze entambula Uganda n'ennaku ezo twabadde ne Right Honorable Joel Ssenyonyi nga tugera mu Northern Uganda kati munaffe omu n'aleeta ekirowoozo n'agamba nti well bwe muba mugjawo UNURA URF mugireke Uganda Road Fund kakati ne bakola minority report nebeerako the majority supporters kati eri eya majority ng'eriko chair ne vice chair kati bali ne bagenda ewa sipiika bano ekitongole ekyabaliisiza sipiika sipiika n'adwita ajja kugaba bano okuba nti bonna bawagidde kino baalidde kati nga tulina okwewozaako nze sijja bakulya nataddeko for the good ne bakomyawo lipooti anti kati enkya bw'otalabika bajja oyo yalidde bw'ojja
ojja kutuula wali of course wajja kubaawo debate naye nga kyesaagala oli kukuguumaaza okujjako nga tugenze mu plan C. Plan C ogitegeera agwe toli mu byabufuzi okujja nga ogenze mu plan C n'ogamba nti ojja kuyimirira ku meeza wali eri ogambe mmere teri kulya mmere teri kulya naye we ogamba wano nti ogenda close pa close oli agisome ono agisome oli agisome ng'otudde wali nsuubira nti embeera eyinza okubeera ki endala naye ffe kyetwagala okwashuwalinga mukulu Museveni oba bano abasajja bali matira ddi kwanza entambula ensi ndaba buli kimu kyabwe ng'ogjeeko bano be bagabirako bu handouts nebagabirako bu handouts bakambwe ennyo era bw'omulaba wali eri ng'ayimirira ayinza n'okuba omutayimbwa ku mutwe ng'oyogera wali olupojje mwali mutaddewo nale bwesibakula nina mugijjajo mwali mu uploadinze eyogerwako eyaki nga mumaze n'ogisayiningako eyaffe gye twali tuwaddeyo minority report eyali agitute agikomyawo n'agisula gamba bagambye twalidde ffe abatadde kuno agamba njagala mukirininga erinnya lyange naye yaliwo naye n'agisula erimuna n'olwekyo nze kyembadde maliza nakyo mu dakiika nga tewera ffenna twasayinize guno nze kyembadde maliriza nakyo nze buli wentambula eggwanga from the north to the south from the east to the west ndaba byonna bya mwami Museveni n'akakundi akamwetodde all wealth in this country naye ngenda nebuuza oba bano banaamatira ddi obasanga eyo buli kimu kyonna kati n'obumwanyi nabwo obulabo oyiya amajje olw'obumwanyi omwanyi n'obumwanyi ate talina na musiri gwa mwanyi kuba omubuuza singa tubadde tulwanira byante n'aliga nti obaayo olw'okuba balina ebiraalo by'ente biyitirivu bambi amataage gakola ki gamuluma naye talina yadde musiri nazo balaba nti balina okuzitwala n'olwekyo se mukuluza mbaali fenkya nga tugenda mu hawusi tugenda kugenda okuteesa naye ffe tetujja kuteesa out of intimidation. We are not elected to serve Mr. Museveni and as an individual. We are serving people who voted us. We are serving Uganda. Era tetugenda kuba intimidated ne bwayiwa amagye ne bwakola kikubanga kutogikwatako nze banjuze tayi ne suuti ne batukolako effujjo ddene nnyo naye ku mulundi guno yes of course abamu ku ffe tuba training muko ekitonotono naye ku mulundi guno ffe twali badde tetusuubira kutuuka waawo yadde ensonyi z'abaweddemu kave wonale bukabana kunga ne justification zayinza okujja gundi ayogedde ku bingi honorable Lutamaguzi agane wakubadde byonna byonna bikoleddwa naye alabanga ekitatunuulidde ddala kukendeeza ensaasanya ya gavumenti ne abakulu abakifunamu balala Seboneza okusookera ddala si kituufu nti tuweebwa ebiragiro nti genda wali wagira kino kifuba batunyonyola ne tuwuliriza kyobulaba abamu ku basayidi yaffe ekitakufaanaganako ko na waabwe mu opposition ewaffe waliwo ab'NRM abagaana abamu ne bakkiriza kiba kitegeeza waliyo democracy naye ewaabwe bw'ogaana tojja kufuna kaadi bakuguze era bamaze okubawa ebiragiro akawungezi k'olunaku olwaleero balina kwambala suuti za black saati za black ebyo biragiro biyise tewabaddewo na kukkiriziganya orders for good cause good cause better identification nkugambye biragiro kubanga nze naliko ne honorable kati olaba bani abafuna ebiragiro ono yennyini mumanyi naye ne abawadde ebiragiro lead of opposition abawadde ebiragiro tewaliko ono yennyini yagamba wamma webali kakati wano tubalaba muyambala waniro oba sibiragiro mwabadde luddawo babagamba ne bagamba mujja ne gamubutusi simanyi mukola lumu nze nali ku ne mwami Lutamaguzi ono
ng'olabira ddala nti ekintu kyogge Kabanda lwaki toyogera ku fundraising ey'okugula ebyambalo ebyo bannange kati nze ndiko kasooka amaliza tulyoke tukomewo banyivu lwakuba mpuliemputinze bye bateeseza why nze lumu nali Saati ya white. Genda maaso oli muveke tugenda maaso batecha babeera n'empisa batecha babeera n'empisa Honorable Nambooze lindako batecha batera ku era lumu nali ne Honorable Lutamaguzi ono nga bayisiza ebiragiro nti teri kugenda ggulu mu lutuula naye ye ng'omutima gwe mwali nayewa ku TVM ng'omutima gwe guli ggulu gaganze ze nandyagadde okugenda naye bannange era nze nakisambirawo kuba nabaganje mulaga temulage mugenda kufunamu ng'owulira ddala nga yaga twandigeze naye kwegga nti bannange sebo tonzibaako omutwe gwa mbuzi kundiisango sebo tudde ku mulama sawa tuveere mu kusaaga tudde ku mulama naye okusookera ddala mpulidde obusungu naye oluvannyuma ne bunzigwamu kubanga nga bwe twagambye wano tukola byabufuzi byabufuzi era Honorable Lutamaguzi agambye nti President Museveni yajja wano n'ekigendererwa ekyokwavuwaza abantu oba wakiwulidde ekyo nemugamba nti nenga omusajja alese bonna gabagagga wali programu zonna zalesakwavuwaza bwe tofugenda yeeyo bonna bagaggawale oyina mutandikira kufa abali wano nti nga President Museveni tannaba kujja na kusala constituencies zino bano bafaanagana nga bwe baali kubanga ye ekigendererwa ekyaleeta President Museveni kwavuwaza baki bantu ono bw'agambye Honorable Lutamaguzi naye gwe omubuuze jjayo ebifaananyi byaffe obiteekaawo nga bwe tuli wano nga bwe mwali emyaka olabe nti ddala ekigendererwa kya President Museveni kwavuwaza baki bantu otunuulire Honorable Lutamaguzi nga tannaba kuyingira muki Parliament mu UN era ona kati omugeraageranye olabe nti no President Museveni ddala ekigendererwa kye kujja wano kwavuwaza baki bantu bano Honorable Ng'ompeki yakyogeddeko bulungi era noono naddamu n'akikkaatiriza nti President Museveni wadde ayogera wali Russia ajja kujjawo kati nti ye ekigendererwa kye azze okubba emmwanyi z'abantu era talina justification olidde wano ng'aga nti ino tewali justification ono tewali edda bano bonna babimanyi waliwo ekitongole kya gavumenti nga bakiyita Uganda Coffee Marketing Board. Marketing Board eyo yeyavunaanyizibwanga nga yeyina monopoly ku mmwanyi z'Abannayuganda era nga tewali muntu yenna akkirizibwa kutwala mmwanyi ze wantu walala nga nerinti Marketing Board eri ku PAM very good eri ku PAM Uganda Coffee Marketing Board nerinti Marketing era nga bw'oleeta emmwanyi zo mu Uganda Coffee Marketing Board bakuwa buli siiti bwoboleseeyo nteesa ensawo bweziti nja kugulira bweziti zivaamu kiro bweziti ojja kusasula ennaku z'omwezi bweziti ng'abo be basalawo ddi lw'onoosasulwa era nga bakwako 20% ku mmwanyi zo z'oba oleese kubanga be baba bazinoonyeza akatale
era mu kiseera ekyo waliwo kye bayitanga magendo ng'abantu bakukuse emmwanyi ne bazitwala e Rwanda ne baziyita ne ku nnyanja ne bazitwala e Kenya. Abo bayitanga mu magendo nga bagagga bazibu nga balina ssente zitabangawo kubanga bo obukwakkulizo obwali wano mu Uganda Coffee Marketing Board nga bw'amaanyi nga waliwo monopoly tebubakkiriza. President Museveni bwe yajja ono gwagamba nti ayagala abantu bafuuke baki baavu naggulawo akatale n'agamba ekyo tetugenda kukikkiriza bannansi bonna tubakkirize batunde emmwanyi zaabwe nga bwe baagala. N'atondawo ekitongole kye bayitanga Uganda kino Coffee Development Authority mu 1991 era Kakwano ye yasooka okubeera nga managing nga MD Ernest Kakwano n'abala ne baddako awo Babuchanayindi bani tiwaliwo eyamuramye n'abalala bonna. Era mu 1994-95-96 emmwanyi nga bamaze okukkiriza abantu okujja okugigula wano yalinnyako ku bbeeyi abantu ne bagula ku bubenzi abantu 1990. Naye Uganda Coffee Development Authority President Museveni ekigendero kye yali agireetedde ng'agiwa ebiragiro kulinyisa ku production nti emmwanyi bwe tubanga mu kiseera ekyo zitandise okulinnya kabeeyi mulinyise ku production oba emmwanyi zeeyongera okuba ki ennyingi kubanga mwami Lwamushana agambye nti President Museveni ng'oggyeko ebyobulambuzi kati byajjamu akasente akangi okuva ebweru emmwanyi bikwata kyakumeka kyakubiri n'ekyokusatu respectively okusinziira engeri gye bitambulamu. Kakati President Museveni agenda okulaba ng'ekigendererwa kye yaleetera UCDA ekyokwongera ku emmwanyi obungi bwazo ate tekikoze era emmwanyi gwe weebuuze emmwanyi yaliko ng'egenze ku bbeeyi mu 1994-95-96 awo ne waffa wonna neddayo ate wansi kubanga abantu before nga tannateekawo UCDA baali baagala na kutema mmwanyi nga zigudde akatale nga baagala zitema n'abagamba nedda ye yennyini yatambulanga n'okutambula abantu n'agamba nti emmwanyi nga muzaanika bubi oyo gwe bagamba nti ayagala bafuula baki baavu kankweka information ye yennyini ng'emmwanyi etandise okutambulamu awo egende egwa n'aleeta NADS aleeta NADS kyokka nga UCDA weeri ekigendererwa ki kiri nti NADS eno esobole okuboostinga ki UCDA kubanga ekigendererwa kye yagireetera alaba nga tekituukiriza ekyoku eno yaliwo kwa advisor ennyana bikibikina okuyamba anti eno kati kyeconcentratinzeeko kutunuulira mutindo UCDA ne president ng'agamba otunuulira otya omutindo gw'otakozeeko contribution kubanga abalimi b'emmwanyi balina eŋŋombe egamba from the farm from the garden to the cup. Kakati president ng'agamba tutunuulire emmwanyi eno okuva ne ku kikolo kuli omulimi ayambiddwa atya bamwadvisinze batya ensigo zino zemuleeta aba UCDA zituuse zitya wali mutindo kubanga abannakori era omuntu wano tava wano n'alimba abantu nti UCDA yereete emmwanyi abannakori n'ennaro be ba designing emmwanyi kwegamba eri mu research institute be batukolera emmwanyi nti Arabica tino Korono Eraiti abo be bavunanyizibwa ku ekyo bano bavunanyizibwa kujja wano kutunuulira mutindo ogubera guvudde wansi n'aleeta NADS eno ng'eringa supportive system ng'alaba UCDA omulimu gwe yali agitereddewo tegukoze etya bulungi era agenda okulaba nga NADS yennyini ebulamu kubanga yekigendererwa kye kyali kyakulumya bags miliyoni ameka okutuusa mu 2013 nga tukyali ku miliyoni 2 miliyoni 2 ez'emmwanyi kano kembadde mu 2013 president n'agamba nti era NADS ne UCDA tebannakola kimala kutuuka tageti yange ya production. Mwami Lwamushana gye yagambye nti nno mu mmwanyi afunamu akaki kati ayagala akasente kali kakole ki keeyongere n'aleeta operation wealth creation
mu 2013 najjawo NADS bwe yaleeta operation wealth creation tamaliriza tekajja kwera ddakiika tamaliriza kati mu 2013 nkumanyi woogwa munda mulimu green mu 2013 president n'aleetawo WC still in good faith ng'ayagala nti emmwanyi tageti ye okuva ku eyeyongere kubanga we yali stuck abantu beebuuze UCDA yateekebwa 1991 lwaki ebbeeyi yali terinnyo ng'ate weeri evunaanyizibwa ku mutindo evunaanyizibwa kati balinga abaga nti UCDA etondeddwawo yesterday no ebaddewo for 34 years 2013 president waleeta operation wealth creation n'abagamba mmwe bano aba UCDA babadde bakoma eno mu office waggulu NADS naye badde ekomaawo ku district kati mwe mugendere ddala mpaka ku mulimi wansi era ne baleeta ba constituency operation wealth coordinators aba constituency nga be batambula naye waffe mubende kati wabadde Jeno Kiwanuka nga kola bulungi nyonyi nga ayigiriza abantu era yakoze ne nasale bed kabambe okutandika okubunyisa kakati bwe yaleeta operation wealth creation you can imagine twava ku million billion ez'ensawo. This report is not for operation wealth creation. It is not for the Ministry of Agriculture. It is a report coming from UCDA. You yenyini nga ye confessing nti okuva mu 1991 bagiteeka paka 2013 bali ku million 2 bwe bali operation wealth creation nga UCDA egule ebikozesebwa inputs emmwanyi bitooke ebiki n'ebiwa operation wealth creation ne distributing ne tu shooting ne tuva ku million 2 ne tutuka ku million 9 era UCDA President Museveni olwaleera atugamba n'agamba nze nayita Katikkiro wa Buganda one babagambye yes era ku lwokuna agambye agenda kwogerako n'abamawulire kankweka information twakka tukyatokoba ku 6 million 6 twakka tukyatokudda ku million 6 no abadde akuwa difference nti no mpozi report tozisoma bulungi nnyo abadde akulaga nti contribution ya operation wealth creation yeri million 6 bali babadde batutambuza okuva ku 2 ku 3 naye operation wealth creation ngeri ku million 6 contribution yayo yongayo era president n'agamba nti bwe nalabanga emmwanyi eno etandise okuleeta akaki kasente kuba mwana omukyana naye akubuulira nti oli omusajja ayagala nnyo wano akava eri kadoola n'agamba nti kati kampite ne Katikkiro n'amugamba nti awo omulimu ogwo tusobola ogukola bulungi nnyo naye naffe twetaaga emmwanyi tuyambeko operation wealth creation nga bweri mu kudistributinga naffe tukole ki tudistributinge n'alagira UCDA newa Katikkiro wa Buganda million 10 ez'emmwanyi ne batandika okuzidistributinga era kyova olaba nga emmwanyi yaffe production ebadde yeekola ki yeeyongera tuyinza kuyimirira wano n'ogamba nti President Museveni ayagaya abantu babeere baavu nga yali mukukola contribution eno yonna okulaba nga emmwanyi eno ekola ki yeeyongera era ekyomukisa omulungi kye tulina kubirawo nabukawala ndakikembe lwakuba mpanye President Museveni era olw'okubanga president yatukoze bulungi nnyo nze ndi wano n'okulatandatta kuba olwayo mbadde nsoma n'amawulire ku CNN awo ne Vietnam eguddemu ekibambulire kubanga emmwanyi yaffe mwami Omushana yagambye nti si ffe tugyenywera bali be bagigula ebweru okusinga Yitale Germany Algeria India abo ne Sudan Russia Russia wenzija ebyuma byabwe ne bwebaamu mu Russia by the way Mia ya muhappy program eri Russia kati omuntu ono yera tabalimba Mia ya muhappy program eri Russia yes nzija kwekyo bwe mpulira nti nonze mbadde nnunda enkoko z'amagi ne mpulira nga mwami
Lutamaguzi agenze ebweru n'akolayo akatale k'amagi. I be happy as a farmer kubanga mmanya amagi gange agabadde gagulibwa Kenya n'aba South Sudan kati ne Russia nago gakoze eki gagenda akatale kaba kakoleddwa. President Museveni yakugamba era abantu madembulira batyazi biki kati ne Vietnam bafunye ekizibu. Tubadde tulaba wana ebyafaayo Brazil gye tubadde tukompitinga nayo kigenda gitwalira emyaka 15 years okurikavalinga 10 to 15. Era omuntu akulimba emwanyi yaffe egenze tugenda kutuuka mu kalulu ng'ate yeeyongeddeko ebbeeyi kati bano banayogera kankweka information kewaganye nzikiriza mmalirize mukama wange just akantu kamu. President Museveni bano aba European Union nawulidde nabo bayingidde bagamba nti no bayingidde mwanyi bakayana ekibakayanya kiri kimu. President yakugamba nti bwoba obadde ogula emwanyi yange eryano processed ku $2 n'ekitundu kakati nze ndiwo kusimba mbidde embidde ogimanyi basogolamu walaki nze ndiwo kusimba mbidde kayinja nze ndiwo kusimba mbidde njikuwe gwogitwala ebweru ogikoleko omutindo ogusinga ogwange ate nga nange capacity mulina ogifunemu nnyo. Lwaki nze embidde yange sigyesimbira nenjiwanika neyengera nengisogola nenkolamu kayinja mu kifo ky'okuguza embidde omutwalo gumu kayinja wange mutunda emitwalo 10 yolirwa omushana kyabadde agamba bavunyanyi nti naye mmwe bali boogedde nnyo ne bayogera naye mulemeddwa okunnyonnyola ne batukanoga nti era ffe mu palamenti n'okutuwa tebaatuwa kubanga omuntu alisoma asajja ali ewuuni nti ba MP bonna baasituka ne boogera naye ne bamala nti abasinga obungi ne balonda nga bagaana ebyo ebirungi ebyogeddwa ne bw'osoma busomi ripooti gy'eggambye nti nosoma ripooti yennyini eyaleetebwa akakiiko kebakulembera bo era nga bali ku majority era baava eri waggulu nga bajja banyonnyola ebirungi ne batuka akasanga naye tugaanye kakati munange buli wogenda okubuulira abantu ebigambo biyitira kyova olaba mu palamenti ekya Buganda kyayitira Kabanda w'Amalidda agambye bw'ati bano bagenda ne batwogerako eri basajja ne batumma obuyambi naffe tusigazza mwanyi bwe tubanga luli okuyimirirawo era n'amawulire gerasha si kwakwegaana gatusanyusa mwe musanyuke nnyo naffe tusigazza mwanyi kakati ababadde batwala eri embidde katuzisogolere wano n'ez'omwenge nazo zibeereza ffe tufuuke bakagutema nga ffe bakagasimba amabidde bakagatema bakagasogola bakaguyisa ndowooza era bafuuke ne bakagunywa nti emwanyi yaffe bajagala weeneeviramu ssente ezinaaziba ekituli abagali b'obuyambi bwe babadde batandise okumyumyula nti bannange mutulugunya nnyo bannayuganda ku ddembe ly'obuntu zino ssente tuzisibye obubbi bubasusse zino ssente tuzisibye kati eggwanga ligudde mu ddubi ly'ebyenfuna kati eggwanga bwe ligwa mu ddubi ly'ebyenfuna bagamba bannange wano we tusoosa Museveni tugenda kukozesa frugality naye ng'ate nakyo tebakisobola kubanga abali mirimu abali mu kwonoona ssente bakikola kyekya patronage kyekibabeezaawo kakati olw'okuba tebakyalina gye bagenda kunona ssente ze babadde bakozesa ez'ekyeyonoonere kwe kufuuka nnyonyi terima mu ddwemba ne bagamba mwe abasuubuzi mwe bannayuganda mmwe mutuwe mmwanyi that is exactly kye tubadde tugamba akyogedde kyennyini naye ng'akozesezza ebigambo birala ti President Museveni gy'abadde embeera mu budget ngo gitunulamu etugamba tugende tukekkereze kakati n'amagamaga n'agamba kanyagule zino emmwanyi olwaleero bwe twogera bino ebintu
Mwami Museveni bwatyo bwe yeekangabiriza bwe twavangayo nga opposition ne tugamba abantu nti bagenda twala ennyanja bagigabane ebibanja abo bajjanga ku zi radio ku mativi ne bagamba ne bananga abo opposition ndooza mutegedde abo opposition we balimba omuntu atwala atya ennyanja basebo ne banyaba ennyanja tebagitwala ennyanja kati teriimu emiramula ne bagamba nti kati awo oyingidde mu kibanja kya gundi woovubye bakutte ennyanja kati teriiko magye era abo okwogera nti nno abasinza okukola ku mwanyi be bawerese creation si balalu because kati emwanyi egenda kuyingiramu amagi kyova olaba 2019 etteeka lino we lyafuluma newunyiza nnyo lw'omushana ebintu oluusi we tumala obyogerako gabyerabira nti tubyogedde nako 2019 we bakola etteeka lino waliwo olutalo ssebo lunene nnyo ddayo genda bugenzi mu Google oteekemu Coffee Act 2019 olaba olutalo lwali mu Parliament olwatuusa ne president n'agamba agenda kuyita Katikkiro olabe ebiwandiiko bye twawaayo mu Parliament osome ne Minority Report gye twawaayo mu tteeka erya 2019 mulimu akawaayiro akagamba namba 27 nti Uganda Coffee Development Authority ejja kuwandiisa abalimi b'emmwanyi bonna ebeere n'olukalala lwabo ekirala ng'ebawandiikira ne ku ttaka lyabwe mu kawaayiro namba 28 nti naye Uganda Coffee Development Authority erina obuyinza okugamba nti gwe tukugyeko olukusa okulima okusuubula okusunsula emmwanyi ne bagamba nti omuntu bwe twakireeta ne tugamba nti bano mubawadde obuyinza obwo ne bagamba nti ekirungi si babyabufuzi ekyokubiri omuntu yenna gwe banaabanga bajjeeko ku lw'obukyamu anayikubiranga omulanga ewa minisita kati olwaleero obuyinza bwonna bugenda ate waki wamu twabagamba nti lino etteeka abalireese naye lyeriyowaana omubatiza waliwo ekiva emabega waakyo nti abantu baffe abamu bagenda ne balowooza kati nga ndaba owekitiibwa Kajiji oba owekitiibwa Katumba Amala bagamba nti bajjawo yunula obuyinza babuze mu ministry akitwala nti babumuddize wali ye yeerabawo nagamba wano Betty Kamya twali wano ngagamba Kampala agenda akomeka yanje eri emukono nga muri buli kaseera yalowooza nti bagaziya Kampala ye minisita naye ebyo olubimala nga babajjawo owulidde kakati bano minisita gwe bagamba nti gwe bagenda okuteekamu obuyinza kubanga eno ku nkomerero olwaleero basooka kuleeta liri etteeka eryajja mu 2019 ne tuli wakanye ekyaliwo mu 2019 si buli MP nti yabyagalanga mu Parliament n'agenda awo ke kaseera we twayingirira COVID nga bagamba buli gurupu ne bagisalira ababaka 3 genda mu Parliament etteeka eryo we lyayitira naye olutalo lwaliwo njijjukira ekyayombye nnyo Mwami Museveni kyekigambo Katikkiro kye yagamba n'agamba nti bannange oba kuwandiisa balimi bammwanyi tufune omutindo n'abente n'abalunzi b'ente nabo tubawandiike kubanga ne mu byente nabyo twetaagiramu ddala omutindo ne bagamba tubifudde byabufuzi wano opposition egenda kuswala nnyo byonna byeyogedde tebigenda kutuukirira nga tugambye abantu nti netteeka lya 2019 lise kkubo waliyo ekirala ekijja kati kwe kujjawo kino ekitongole ekirimu abantu abali tekiniko obuyinza babutwale mu ministry eri political naye 3 waliwo ekyokusatu ate ekyokusatu ekijja ye Kabanda kyeyerabidde nti kyo tekyabadde kyakutubuulira nti bano banyigiriziddwa tebakyalina we bajja ssente kati baagala ssente zonna bwe ziva mu mwanyi zibatuukireko omukulu Suluma yawandiise n'agamba bannange twateekawo Coffee Development Authority lwakimu kubanga twali tuggyewo Coffee Marketing Board emirimu egyo gyonna ne tugisikiza Coffee Development Authority kati olwaleero bajjawo Coffee Marketing Board kati n'omusika naye afudde kakati
olwaleere emmwanyi bagizayo wali masaŋŋanzira abasajja b'e Makerere n'abakyala bakalimagezi bawandiise ekitabo kye bayita militarization of Uganda nti mu Uganda buli kantu konna gavumenti ekakwata mpola paka weekateekamu amagye kati bano bonna we bavudde nga bw'olaba ku nnyanja bw'ojja okufuna nti bagambe nti nno eno kofi simanyi kofi police eno polisi ya kofi simanyi gano magye ga kofi kakati ono general gundi kati yakulira emmwanyi nedda ogenda obwedda ffenna tuwuliriza abalala ne boogera nange nzikiriza mpunzika ebintu bino ekigenda okuddirira bano beno sitebagenda kudda wano kati nga bw'obalaba nti bye twayogera byonna mu 2019 nga baleeta etteeka ly'emmwanyi nti bajja bikola kati babikola bagamba liri lyayita temwafaayo so nga we are there we won the country ne bagamba era tunoonya bululu nakakati tubagamba ngera bwe twabagamba basebo ne banyabo ku byennyanja ti ennyonyi etalima muwembe esanga omulimire bagenze ne bamala okweyonoona mu nsi yonna ne gye babadde bajja ssente n'endala ne bazibba ne bagwa mu ddulu ne bamagamagaawo kyova olaba sente za local governments bazitwala local government kati zasigalirawo sente ziva mu mpoza n'omukazi ayo kyakasooli sente gyasasula bagitwala local government ziriyo zisaanawo banonyeze emmwanyi ebyennyanja babisalako ab'ebikajjo babayingiza monopoly pamba singa owulira akayigombe ke bakaabya ab'amateeyo kati emmwanyi bagitwala batuse ne ku leve egamba nti ne school fees z'abaana mugenda zisasula mu Uganda Revenue Authority. That is how much bannaffe bano we basazeewo nti bo buli ssente kati bagenda buli kasente we bakalaba bakakuŋŋaanya bakakizaayo wali we balina obuyinza era emmwanyi ey'akapapula egenda kuddawo ekyo nkyogeredde wano era bannayuganda bajja kiraba okuggyako nga kino tukiwonye n'olwekyo ekituufu nti bano bazze kubba mmwanyi newe munasomesa bitya muze kubba mmwanyi z'abantu era tewajja kuyita bbanga nga mukirabye abantu mukulu w'omusha yogera n'omulimi wange ndaba kati kwandaba mu kuteebereza kwonna ne bano bye banyonyedde kulaga nti UCD evaawo naye bwegenda mayifu yogera n'omulimi wange ndaba eyimuyi wamwani kati kansooke ntereeze kino nawadde figa eya sente gavumenti zefulumya ku UCDA mbadde nkozesa report za UCDA zenyine 2022-23 staffing wamu nebirala gye mbadde nkola research naye Duncan ayogaba walufiga gyabadde awadde kuva mu policy statement ya minister at 85 billion but still ne bwe zibeera 100 billion deraja yisu gye mbadde ngezako okulaga nti biliyoni 10 ku mukulu Museveni ku mwanyi nga zino ndukwa zoyogerako endokwa bino yabadde wa operation wealth creation size zandabadde zimubuza otulo but bw'oba oyogera n'omulimu w'omwanyi guno omuceeri gwe balima Katonga mu Lwera ogumanyi onatera otuuka olukaya kukasi yabano ya Buganda tebalina capacity ejawo omukyayina oyo tebagiina point number 2 tebasobola gamba kakati gwegenda fa abantu ba bulijjo tulimo omuceeri guno tuguwa abakyayina because tomukola ngako na research oba gulimira ba generals baabwe so guno omwanyi gulimu layers 2 ne interest zaago onansonya wenkolesa office ya Katikkiro as an example for Buganda bw'aba agamba abalimi balime aba atunulira welfare y'abalimi mulime mufune sente obere bulungi mwerera abaana naye okimanyi nti ate bw'ofuna ensimbi zifuuka ekizibu why because ojja kwetaaga kugula ebintu moroka oyambale engato ng'eyalino si kuva Germany etc anti kati isi okugaggawala koyita okugaggawala kuleeta consumption ey'okugula wabweru weetaaga dola weetaaga foreign currency kyobalaba tuli mu
balance of payments deficit dola zetwetaaga ntono nnyo kwezo zetufulumya and the economy can crash. So kati ye mukulu Museveni awuna asukkawo n'abeera ne interest endala kyobola ngamba noonya ekiwandiiko kya sali musale because waba yagala kuluma omwanya gukujjako taine Roland zigenda omugoberere wende wa capturing Masaka they can pick it they niwe bagala bagana bajja mastore ne bagujjamu ne bagutunda and what will you do? You will wait bakweza bakuwadde watu wazikuwaddeyo ogenda wetuge. But the larger issue mukulu Museveni jatunula in my own opinion very strategic kiri nti guno omwanyi bw'ogutwala Germany ne guvaamu sente z'enzungu mu Bank of Uganda mweziri. You see, it's a different thing ogamba nti when we took our coffee to Germany gwavuddemu $1 million nnya naye nga company egutute Germany nga wano it's also a local company nga wano yeewandiisa as Charles Commissioner company but it is Germany. Bw'eba egenda kugula omwanyi Masaka egenda wano mu banka nga na banka eyo inakakwate ne Germany but it's operating in Uganda shillings neekuwa sente neokugula mu Uganda shillings gwe ng'omulimi ofunye sente but Uganda tefunye. Mukulu Museveni anoonya wano $1.4 billion weeziri teziriiwo zasigadde eri. Even these Pakistanese abasubula wano amamoloka here in Uganda mumba wa dollar the guy will tell you will pay na exchanging amu dollar na agenda but he can't buy coffee. Nga Mukulu Museveni bwagamba but Uganda Airlines bwenkwe ebijanjalo ng'olina akatale k'obitunda somewhere can't you get foreign currency? You get what I mean? Now, so you have those two interests to balance. But the larger issue, ntoli agula omwanyi ayinayo interests. Abamu bagamba twagala kumanya na guno omwanyi gye guva abantu bagufunamu. There are those interests also. But the other ones bagamba we want to be sure omwanyi gwe tunywa abagulimye baffe. So toyina ngeri jojo ogana oli okujja n'akola n'agwerimira kati kyobola bankyanoonyereza ati naawe olina okunoonyereza ng'akubiriza Balombe Takasa Meme ku lwaki Mukulu Museveni ayina interest muyita Peneti ono omukyalo mu Italy and yet Italy is among the top consumers of our coffee. Yesoka. Is it that maybe bwe yeesiga bw'anaatwalayo omwanyi guli eri $1 n'agireeta ejewano mu Bank of Uganda because the mulimo gwa UCDA when it's giving you a license to ensure you bring this money okay nezibera but the kamarena chuno in the second nkuduke bwebina agana bino mwabalimi because Uganda must have coffee it must have gold it must have coffee okubaawo bwebina alema mujja kuva ku ttaka tuteekeko agenda okulima guno omwanyi properly by force torolo abatorolo tebabajjewo okufunayo minerals phosphates fertilizers tewali mu China ebunyolo tebavaawo ovaawo because Uganda ejja mu biseera by'omaaso tewali kwebaka. So either musomesa abalimi bammwe your population how to enter into the coffee supply chain and value chain system properly ng'ofiitingamu because nga bwe ngambye omwanyi guli very strategic you can't do much tuyina kyamanyi kyogenda okukikolera kyobola ne Western Uganda people are now beginning to adapt olina okuyingira mu system n'ogiyiga bw'ogaana nga system ekusuula. Yes. Linus yogera n'omulimi wange adaba togede bemera tulagawadde UCD egenze mu mayifu nebirawe nebe yogera n'omulimi wange. Okay, mayifu waliwo department gye bagenda kukola eya coffee development. So omulimu UCD gye badde kola yenayena department eyo mu ministry ejja kwasaganya n'emirimu ejja quality control seed development neba extension workers abali mu UCDA bonna bajja kubawa omulimu bakole bagende mu maaso nga bakola mirimu gyabwe okulaba nga omutindo gw'omwanyi ogenda mu maaso. So mbasaba abalimi baffe temutya twongeremu just ne batya bureaucracy nga mubasindika bureaucracy egenda government egenda kutereeza we tuzaayo ebitongole bino byonna
governments of course ejja ku restructuring and ministries okulaba nti for effective performance kulaba nti okiraba nga government nakikola dinos ejja kikola kuva ku mutima gwo government ejja kikola because olaba kati tuli mu rapex or rationalization eya bitongole then government ejja kudda ate mu bitongole ebirala naye ekole ki ani yatondawo UCD si government? Of course government. So tujizayo mu ministry tulabe nga performance mu quality mu research n'okuwa Abannayuganda emirimu especially ba scientists tugende mu maaso bulungi. Uganda ejja kuba bulungi ne coffee production ejja kugenda mu maaso bulungi. Agati n'enkyabe opposition babeetegekkedde naffe gye tuli ready tuli steady naffe si magye ffe ng'ababaka ba NRM naffe tuli muli beetegefu kukola ki anti kati abakulu bano baagala kuzza parliament naffe tugenda bagwerera ku swit tubalage taaki naffe tujja balaga taaki ate njaffe tetujja kwambala mataayi tujja kusiba botayi because botayi muwumi okimanyi nti mugenda kulwana mugenda kuteesa kasa baleeta fujjo ka naffe tukola ki naffe tuleeta fujjo magye go gabeera mu baraki parliamenti no ku luno bababaka gwe tewabadde mu parliamenti n'abadde ku parliamenti no obadde mukono no we have not deployed twabadde mu parliament kati abakulu bano webaledc naffe tujja kukola ki naffe tujja kuleeta fujjo because naffe tubimanyi bulungi nesebono kyapugundi vice chairperson bajja kwambala black fe botayi then zabike kakati nze ndi mu training emuko ojja kgenda ongweko munange ojja kgenda ongwemu zabike kubanga mwatulaba luli eri ku age limit saali mwangu ku mulundi guno ne bw'anaaba mwami Museveni nga yeekomandingidde amagye okugayiwa ku parliament twakugambye emwanyi zaffe ziveeko tetukyusa kirala va ku mwanyi zaffe ebirala byonna mubitutte ekyuma wano ngene nempulira nga mwogera mbu simanyi value addition ekyuma kye mwasanga ebugolobi kyalagawa ekyali kyadinga value luli nagenda ekikaga eyo waliwo tawuni erimemwa etunda emwanyi za Uganda bagiyita Olola AURORA naye nga abali ku midaala gya Uganda beerwana ne tubabuuza hawo musimanyi mbu we are given permits by Uganda kati gojje wano otandike okugamba mbunze okulima emwanyi ompe license gwolina okumpa license mu bulyake bwe mulina obuyitirivu ennyo n'obusosozo obuli wano obuli intentional omanyi kye baakola ebisoga eri ku bikajjo omusoga adooba ku musajja ku bikajjo n'alima ebikajjo n'obawo obupapula you are the same people coming for our coffee nze bwogende wakatikkira okumusinkana emwanyi zange nze erimira nkugambye nze neerimira emwanyi zange era anti kyenkugamba omulimi waffe eri gwe tugamba nti bano baagala tubavunamire mbu be baagala otuwa license oba tunaatunda ffe wanajja kiro y'emmwanyi agikuguleko siringi 2 eri Russia agitunda emitwalo 2 nga boolabe bakoze vanilla wamulaba. These are the same people. Ngira bozolaba ebintu byonna bwe bazze babikyataaganya kwanze nze mbadde nkugamba nti oyagala kutwadingira value ekyuma kyaffe kye wasanga ebugolobye kya Coffee Marketing Board wakiteekawa yasogazeewo kyuma kiri luddawa twalabye waliwo ekyabwe kye baataddewo emisinde nakirabyoko ku TV nga bakitaddewo emisinde ngera ne sente ezabayisibwa mu parliament omanyi bagera ne bashuga coating these are companies but who owns those companies kitusooka okubabuuza yes they are Ugandans but oli ku kyuma ekyentungamo kitulabe kiyitinga ntera okukiraba ekyo ng'omukulu nkiraba ku TV ng'omukulu akira ne tubuuja gye yakitadde gye basinga okulima emwanyi kubanga tulina ebitundu ebirima emwanyi nti waba ayagaliza bannansi nti
omukulu kati mwena yabategeerera mu buli kimu yategeera ebyemwanyi yategeera ebyamagye yategeera ebya palamenti kati nze mu palamenti ne bw'oyiwalooleza amagye noziwa wali eri oba batadde muleeya nga bw'ozza okukola ekimanyi obatadde you are wasting your time kubanga nze nkugambye nkiikirira muntu wa wansi oteddewo palamenti tuzze tukugambye nti ekimala kimala abantu baffe balyanga ku kyenyanja kati balya bigumba kimwe mu biyita bifire oli n'alya ku bigumbagumba fe balyanga fish mbwe nnuuni y'abanene nabo sebo n'empuuta sebo y'abanene kakati mbukimayo kukyanga ng'olidde ku mpuuta akubuuza are you part of us anti bano abaagala otwala emwanyi zaffe nga be bakubuuza are you part of us okulya ku mpuuta mbuga olina kulya biri bigumbagumba bye batwala eyo mu byalo kati olw'okuba nti basuffocatinze abantu bambi abantu abaali bannyini nsi buli omu yeeraba nti bamufevalinga nze ndi mulimi wa mwanyi nkugambye nti wakyonkako okwewandiisa era nze ng'omulimi nkyagamba mukulu Museveni va ku mwanyi zaffe leero oyinza okuba nga oli surrounded ne bitanka ne boogira ne bakuyita oga ne bakola ki ffe tusitidde kuba nze nkugambye nze omu ku batali ba bulijjo era bw'oba ojja bino okimanyi ng'okireesebo bino byempito gamba ojja kujja oyambadde botayi eyinza okuba akamu akabonero akakutwala gyonoolaga okufulumya palamenti kubanga nze nkiikirira muntu waffe mulimi omulimi waffe otandise omugamba weewandiise netumubuuza nti lwaki oŋŋamba okwewandiisa nti twagala kutereeza mutindo netukugamba nti yesi oba oyagala kutereeza mutindo n'abalunda ente naffe twagala okulya ku nnyama ey'omutindo nabo keera ku makya ogambe nti buli alunda ente akole ki yeewandiise because some people omusajja omu yagamba nti you can fool some people for some time but you cannot fool all the people forever. All the time era ensonga lwaki olaba nti olwaliro ffe twalibadde twebase n'okwebaka nga bannaffe naye olw'okuba nga akamwanyi ke tusigaza ate abasajja balina pulaani yaabwe mbu tulina okukuumira ebitundu ebimu mu bwavu intentionally kati njagala okuwa ekyokulabirako game parks baazitwala wali otuuseeko wali eyali leka embulo n'ogiraba eyo sebo yali game park oba togisoma nga kugenda ogisoma ne batematema mu bampitawo nga ndabamu amawoteeri ne babuuza gano amawoteeri eno yali paaka ya gavumenti nze ndeka sebo wateesezza ne batematema ne mbabuuza banaani yabawa olukusa mbusimanyi batuula eri mu bupalamenti bw'ekiro kuba ensene yaffe tebagiwa kitiibwa eneeyo Anita Amongo ne bw'oyogera oddamu baga naye balina kapalamenti kaabwe ak'ekiro ke batuulamu ke bajjamu ebigambo ne bajja ne bagamba kati nakiro tulina okirwa n'olwekyo se omukama wange nze bisagala kumanya ebya layisensi byamu n'olwekyo sebo nga nkubira njagala kugamba omuntu wewaffe Nakaseke nti bye tuyiseemu mu biraba mwetikka omugugu gw'abasajja bano kubanga n'emmwanyi ez'ababeesaawo zaali zennamunkekeera mwabasoma ebyafaayo kati abasajja bano bwe bakirabye nti buli kimu bakitutte ate emmwanyi ezeemu beeyi kubanga bakugambye nti neno gundi Vietnam naye ebaddeemu kuzisinga kati okuleeta emmwanyi katale k'ensi yonna kale ng'agikubye kakati batunuulira ssente ezo zonna zirina kubanga zigenda mu kikapu kyabwe fe abalala balina tusapuresinga n'abali mu palamenti bakukkiriza kwogera bw'oyogera nga bajjayo magye imagine ate such a time mu 21st century we twalibadde tutula ku meeza nze ne Kabanda ne bagamba nti the eyes have it nga kiri mu real sense in the eyes nga bakirina naye sebo kyenjagala okusembya mu seconds kyensembyayo sebo mukulu Museveni kino twagala kikugamba naddala ffe wano mu Buganda emmwanyi yaffe tetujja gikolekera ne bwe tunaabeera babiri nga tusigala nosobola obba compromisinga kuba bamu mwakola nabo endagaano mulya nabo mukola ki naye ne bwe tunaabeera babiri ffe abalima emmwanyi nga mutwetoolozze mundu muba mukola ki nga bwe mukola effujjo ku baana b'NUP be mujjuza mu bikooti by'amagye nga ne civilians tujja sigala nga tugidifenia sebo ayogera naawe siremaani
gomanyi ffe tuva luweero tetuli ba bulijjo bano aba bulijjo ababoogera ba civilian gwe baleke ffe tuli ba bulijjo naddala ku mwanyi yogera n'omulimi wange ndaba nga tumaliriza lwena ebiddwa njagala okugumya omulimi wo akulaba n'owanga mpagire kasambya nti bannaffe batandika ne propaganda agamba nti emwanyi bagijjawo kubassa bwavu kubanga kino kyekitongole ekibadde kigipromotinga nefuna akatale kati bakirabye ngaekyo tekigenda kukola kubanga emwanyi yaffe tegenda kusalika bbeeyi ne bwe wabaawo ki ne bwe tugiteekawa tegenda kusalika bbeeyi era akalulu kagenda kutuuka ng'oba oli awo n'okweyongera nga yeyo naye nyabo wabaaki what's wrong with you Go ahead. I didn't. Then you go. Temugenda ye enkola ya wano eri nti omuntu wante wali nkola nyongera omalirize nti omulala kabanda bwaba yasembayo kabanda genda otunulire vidiyo eno tulina olabe eddakiika z'oyogeredde olabe oba toweereddwa budde bwonna kamaliriza nti yogera n'omulimi if I make one interjection lekerawo to blackmail people kale muleka amaliriza this is supposed to be a debate kyekituleeta wano nga pano bw'obanga oyagala oyogere nga tewali akuddamu get this program alone just say temuyita Nambooze nina ebikulu ennyo bye ngenda okwogera you come here and speak I'm not a machine bw'oyogera ndi muntu I can interject debate world over wezito wezibeera nti abadde agala sijja kimuwa kubanga adayala aba ayogera muddemu mbeera awo nga tuli mu ku exchanginga naye emwanyi egenda kusigala katale kaayo n'okweyongerako yeyongereko era tugenda kutuuka mu kiseera kyakalulu nga bye balimbanga abantu tebikola ki tebiriiwo kati bali mugamba nti balabye nga emwanyi yokka yesigazza akatale kati gye baagala okugyamu sente what's wrong with that because bose be balima emwanyi abali mu gavumenti abantu baffe be balima ki emwanyi kiba kitegeeza nti gavumenti bwebanga egifunira akatale eri ate abantu baffe beeyongera nabadde ndaba wano former president wa Senegal General Olusegun That's Nigeria? Nigeria, sorry. Olusegun Obasanjo yazze wano abali bubi mu byenfuna president yagendako Algeria eyo ng'anoonya akatale k'amata Algeria ng'anoonya akatale k'amata condition gye baateekawo nti amata tugakama bubi tugakamisa ngalo ate ng'amata balina gakamisa ki ngalo n'okama n'oteekamu kakati Olusegun Obasanjo yazze wano n'akolagana n'akolagana Ministry of Agriculture n'atuwa machines n'akolagana n'eggwanga lya Egypt n'atuwa tubadde ne foot and mouth disease n'atuwa eddagala era vaccines so far million 6 twakazireceiving ku airport era nga tugenda kufuna kati ekyo nti bwe bafuna akatale k'amata oba ani akafunye ye mwami lw'omusana kyadagamba oba peneti obaani kasitona omulimi yaba akola ki oli naafuna dola nagireeta wano era njagala kugumya abantu baffe nti byebyo byennyini mwami Honorable Lutamaguzi yadde ayogerako nti UCDA buvunaanyizibwa bwayo ne Katikkiro yakyogerako yagenda e Moscow mu kibuga ekikulu n'asangayo emmwanyi ey'e Rwanda n'asangayo emmwanyi ya Ethiopia n'abuuza emmwanyi yaffe eriwa kubanga UCDA yali evudde mu katale k'ensi yonna kali ke bayita ICO kati kyova olaba nti emmwanyi yaffe yakawowo kali ak'amaanyi ffe twava mu ICO etundibwa Banyarwanda ekikago ffe tetuyinza gitunda kubanga mu ICO twakola ki